Mpaawo Bwesigwa bwankomeredde eggooba teritaliza kibuule, naye kamuli ka luyiira bwe katakusala kakusiiga omunyale. Ate era akasuka enkolombojjo mu nsagasaga ez'omuti oguvaako akabaani guli gwe mutegedde obulungi, era bw'abanga tanoze ggu ayinza okunoga emizima bwe kiba kirimba, kubanga byonna bibeera wamu. W'osanga omuganza kyalo, w'osanga n'enjasamidde busa. Kale nno wowulira ebyo gwe tokuma kungu omubotongo lyakuma mu mulyango. Nkuwawaabidde takuviirako awo. Nze ndi Magoma agavugira amabaka, era buli lwe ndabika mba nzize n'ensonga, kubanga bulijjo ekizeezengere kibaguliza okukaaba. Nze Munnabusiro Saava Bosamusi mbabuuzaako, mbalamusaako mu ngeri enjawulo nti mutya nno yonna gye muwangaalira. Mwebale kwekuumirayo era ninnamugereka. Tumwebaza ab'ombutayidde kubanga atuwembera ng'awembera omutuba. Bagamba obulamu mutuba, bw'otoguwembera togufuna. Kati nzize nga njagala kuwa enjawulo eriwo wakati w'omuggo oguyitibwa ddamula ne segulira ennume. Mpa enjawulo wakati wa ddamula ne segulira ennume. Eno y'enjawulo wakati wa ddamula ne segulira ennume, kubanga bannaffe bangi eyo abasinga tebaawula miggo gino, tebabyawula, bibabuzaabuza. Nate nga bw'obanga obuuliddwa kiba kyangu okukitegeera era kiba kyangu okubyawula. Kiba kyangu okubyawula. Kakati kansooke okubategeeza nti ddamula gwe muggo gw'Obwakatikkiro era guweebwa oyo Kabaka gw'asiimye okumulamulirako Obuganda nga ow'omu mbuga. Bwe twogera ow'omu mbuga tutegeeza Katikkiro. Katikkiro yayitibwa ow'omu mbuga era tumuyita kaliisoliiso w'ebyobuwangwa n'ennono. Katikkiro. Erinnya erya Kamalabyonna nalyo limuyitibwa, naye lyatandikira ku mulembe gwa Kabaka Ssuuna II, olw'okuba nti olutalo olumu Katikkiro we Kayiira lwe yeetabamu ng'agenze e Busoga eyo yaluwangula, era bwe yakomawo kuba bwe yadda, Kabaka n'amugamba nti n'agamba Katikkiro yagamba Kabaka nti Ssaabasajja, Obusoga bwonna obwali bujeemye obunywedde, n'olwekyo ye ggwe Ssemunywa. Kayiira nga yayogera ebyo agamba Kabaka Ssuuna II nti Ssaabasajja, oli Ssemunywa, olaba Obusoga bwonna obwali bujeemye obunywedde. Kati Kabaka n'amugamba anti ggwe Kamalabyonna. Erinnya Kamalabyonna ne litandika bwe lityo okuyitibwanga Katikkiro. Eyo y'ensibuko yaalyo, awo we lyava Kamalabyonna. Tegedde ennono yaalyo. Nnono nga zino ozisanga mu kanyomero kaffe kuno kwe kwaffe akabeera ku NTV buli lunaku olw'Essande oba olunaku olwawangu. Olunaku olwawangu lwe lunaku olw'Essande ku mawulire aga NTV ku ssaawa emu. Nnono ng'ezo. Kakati awo erinnya Katikkiro bwe lityo ne ligattibwako erya Kamalabyonna. Kamalabyonna ow'omu mbuga, kaliisoliiso w'ebyobuwangwa n'ennono. Katikkiro kitegeeza Kitikkiro, kiva ku kigambo ekitikkiro, nga bw'olaba ekitikkiro ky'enju. Enju bw'etabaako Kitikkiro ekyo ekisolya ate eneekuuma etya abaamu. Eba eneekuuma etya abaamu nga teriiko Kitikkiro. N'olwekyo alina kukuuma Buganda n'ebyamu. Bamukwasa omuggo ogwo gwe guyitibwa ddamula. Muggo ogwo era gulina erinnya eddala, guyitibwa Mbagambira. Saagala bikubuzeebuze, tewali njawulo wakati wa ddamula n'Embagambira. Nannyonnyola ensibuko y'ekigambo ekyo Mbagambira. Gula ekitabo kino Lulasangeye ojja kulaba
ensibuko y'ekigambo ekyo mbagambira. Kino kiba kya mitwalo 10 gyokka ng'okyefunira. Waliwo n'ebitabo ebirala bye nawandiika ate era nkyawandiika n'ebirala kati. Gwe ogugo gwakugula bitabo ebyo obeere nga weekuumira mu kumanya n'okutegeera ebintu eby'ensonga ate ebitali bimu. Tegedde bulungi. Kati bwe tuva awo Damula tumumaliriza. Kati omuggo guli omulala gwe njogeddeko guyitibwa segulira ennume. Naye nga sinnatuuka ku segulira ennume kansooke nkutegeeza omuggo guno Damula gye guva. Omuggo guno Damula guva Ssese. Era batabani ba Ggugu be bakuuma ebibira ebibiri ebivaamu oba ebitemwamu omuggo ogwo. Jjukira nti Ggugu ne Ssemagumba muganda we Banvuma. Kati Ggugu yazaala abaana Bannoba n'azaala n'omwana omulala. Omwana oyo erinnya lye y'ani? Nja kumubagamba. Be bakuuma ebibira omutemwa omuggo ogwo Damula. Naye nga bonna Banvuma kubanga bano baana ba Ggugu. Tegedde. Ggugu yazaala abaana abakuuma omuggo Damula. Omuggo Damula manya ekibira omutemwa omuggo Damula. Abaana abo babeera eyo e Ssese era nabo gye bawangaalira. Abantu bangi babuzaabuzibwa wakati wa segulira ennume ne Damula. Kati rero twagadde tubawe enjawulo yaabyo babitegeere. Ono yagamba, ono mukulu Kibalama Godfrey mulasanga ye munaffe wano ate mugundiivu ddala era ku mukutu kwali. Ku mukutu kwali ogw'Olulasanga ye. Kati ono nonsonyiwa ono akuba essimu yantawaanya wana agiri bubi agiri bukiika simanyi kikyagamba. Akuba essimu simanyi kyagamba naye nja kumulaba. Wama nzizeeyo njagala okubategeeza nti Ggugu ne muganda we Ssemagumba baabeeranga Bubembe era be bakabona ba Lubaale amanyiddwa nga Kawumpuli. Naye Ggugu ye yazaala abaana Mondo ne Bannoba. Mondo ng'avunaanyizibwa ku kibira Luggo ate Bannoba ng'avunaanyizibwa ku kibira Buwe ekisangibwa e Kkoome. Era bwe bataatemanga muggo ogwo mu kibira Luggo ekyakumibwanga ow'Envuma Mondo mutabani wa Ggugu ow'e Bubembe. N'ate nga ye Mondo awangaalira Buswa eyo mu Ssese. Bwe bataatemanga mu muggo ogwo ogw'ekibira ekyo ekyakumibwanga Mondo ow'e Buswa mu Ssese, ntegeeza ekibira Luggo, baatemanga mu muggo Buwe ekyakumibwanga Bannoba. Era naye mutabani wa Ggugu omulala muganda we Mondo eyo mu Ssese. Kyova olaba essaza lino Ssese wano litwalibwa okubanga essaza ery'ebyafaayo ebigundivu ebigugubivu ebikakkavu ebinywevu eri Buganda kubanga n'omuggo ogwo gye guva Damula. Naye nkulaze abavunaanyizibwa ku kibira ekyo ekivaamu omuggo ogwo oba ebibira ebyo kuba biri bibiri. Omuggo ogwo Damula ogukwasibwa Katikkiro gutemwa mu muti ogw'enzira. Kyova olaba erinnya lyagwo eddala era guyitibwa enzira.
Ddamula era guyitibwa enzira mugogo. Kale nno ensonga eyo bwetyo bweri. Ate segulire ennume guno gwe muggo ogukwasibwa Ssaabalangira wa Buganda. Kigwa nti segulire ennume etuule, bwe kiggwayo babeera bakisazeeko segulire ennume etuule. Era nagwo Kabaka agukwasa Omulangira gw'asiimye oba gw'alonze okumukulembererako olulyo olulangira. Jjukira Abalangira bo tebaba na kika, babeera ne kye tuyita olulyo. Luyitibwa olulyo olw'Abalangira n'Abambejja. Olulyo olw'Abalangira n'Abambejja. Kati akulira oba atwala olulyo olw'Abalangira n'Abambejja yayitibwa Ssaabalangira. Nga bw'olaba ebika ebirala byo birina ab'obusolya. Kirwomwa wa Ndiga, Namuguzi wa Mpologoma, Muteesaasira wa Ngo, Kabazzi oyo wa Kasimba, n'ebika ebirala bingi sigenda kubyogera, ebyo birina busolya. Kati abo Ssaabalangira yabakulira, ab'olulyo olw'Abalangira n'Abambejja. Abo nno babeera bakojjanga Abalangira, Mange Mumbejja. Kale kati ensonga eyo njogeddeko, nempa enjawulo wakati wa segulire ennume ne Ddamula. Kati y'ensonga eyo gye nagiridde ne bwenkomako awo, naye nga n'ebyafaayo ku muggo ogwo mbibawadde. Kale mubeere bulungi era mweraba.